Amyuka Supreme Mufti wa Uganda akulira dawa mu Uganda n'olukiiko lwa Supreme Mufti. Amyuka Katikkiro wa Buganda asooka hajitwa hakawasi abakungu okuva mu gavumenti eya wakati n'eya Buganda. Bashek n'abakulembeze b'obusiraamu beeyiye maka ga Haji Shafik Murumbe Rubaga okusabira maama we Haji Biti Juma ne mutabani we Uthman Saadi Nsimbi eyava mu bulamu bw'ensi gye buvuddeko. Sheikh Ashraf Matovu bazannya n'engo muku babadde ababuulizi ku mukolo guno alaze obukulu bw'okusabira abazadde kubanga abasinga baasobye mu kkubo ly'okulwanirira oba okusobozesa abaana baabwe okubeerawo mu nsi eno. Lwazo lwe tusome nnyingi tutegeeza Allah tabaraka wa ta'ala ti mukama waffe Allah bwabanga taata bwabanga maama ayina bye yasobya ku lwaffe tukusaba Allah tule mu nsonga ze tuwanise emikono Allah muddiremu. Wallahi eriyaka seera eriyaka seera kitaawo ke yakuba essimu ku ssomero n'agamba nti bannaye mbasaba mukkirize sula mumuleke asome ndi wala ndi busia naye nakuma mwikisi bbiri ngenda kujambalabe ng'ayogera ebyo alikawempe n'essomero ly'osomeramu lirikawempe naye ng'alimba ayagala gwe sula osobole okusoma obeere w'omugaso mu nsi. Bwe kijja kuba maama bamanyi n'okutendewalirwa ne basukka ensalosalo za Allah subhanahu wa ta'ala. Maama otayinza kuguma n'oba nga yegwa asembye mu kibiina omwaka ogusooka n'ettaamu ey'okubiri n'oddamu n'osemba n'eyokusatu n'osemba ng'akutunulidde bw'atyo wallahi batono. Abasinga obungi wagenda nabuuza ku banne nti waayo olaba otya omwana wange ne leero yasembye ne luli yasemba. Namugamba nti munnange omwana mutambulire totuula omwana mukole ki? Wallahi bamaama abasinga obungi kizibu okuzira okutambulira era amaliriza akoze ki? Naye ng'olowooza mu kutambulira okwo byatambula Allah byayagala naye gwe n'ogamba nti ataata maama yamanyi ne Allah we maama yafa nti ye bye yakola bimala. Tusaba Allah tumme ntegeere enafu. Akulira dawa mu Uganda Sheikh Yasin Kiweewa naye agasseeko ng'alambulula obukulu bw'omuzadde naddala maama era lwaki asaana asabirwe bw'abeera nga yafa. Ne mugamba nti bw'oba olyogezeeko muleeba n'owerekera ku mukyala okakasa nti omwana si wuwo omwana wa muki? Abo be bannannyini baana. Omukwano batubako n'omukwano nga situnnaba kubeera mu nsi omukyala okufumbirwa bufumbirwa n'amala emyezi esatu ng'olubuto terunnajja Mungu ne bw'aba ayambala nikabu asamira agenda anoonya omuki byogamba swaba nti emirundi esatu ekitegeeza nti bw'oba n'omutwalo ateekeddwa okugulya yaani bw'oba ku ssimu ng'olinako airtime dakiika bbiri zikubire mwani maama naye bagenda kati ndi mulivu ndi mulivu bagenda mulivu ngenzeko bweru na baana bange livu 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 genda obereko ne maama livu kitwale mukyalo. Haji Shafik Murumba n'abooluganda basiimye ababa beereddewo okusabira maama waabwe ne mutabani we. Waffe bwe yafa twatya olugendo ne tubasaba tumuziike okumpi we tunaasobola okumulambulanga buli lwe tubadde nga tumulowoozezzaako. Babeera balungi gye tuli ne batukkiriza ne tumuziika e Lukalu e Butambala. Kye saalowoozaako nno mu kiseera ekyo oba kye taalowoozaako nti abantu ekibaziisa ku bukojja bwabwe baleme kutulawo oluganda olwo olwa maama. Haji Twaha Kawasi asiimye obumu abooluganda bano lwe balaze nga basabira bazadde baabwe. Kubeebaza kutambulira wamu gwe ne banno b'otulaze wano obumu obwo bwe munaabukuuma ne mugendera awo mu maaso mujja kuvunuka ebira binganga ebizibu bijja kubanga byanguyira okuvunuka. Super Supreme Mufti wa Uganda Sheikh Muhammad Shaban Galabuzi bw'abadde ayogerako n'abasiraamu ku mukolo guno akubiriza abasiraamu okwetegekera okuva mu bulamu bw'ensi nga bukyali baleme kuleka buvuyo na mitawaana mu baaluganda na mikwano nga bamaze okufa. Tuli mu nsi olwaleero erimu ebisoomooza naye mu buzibu bwe tusanze mu nsi be bantu okufa mu nsi enziika yammwe n'etagalatagala kiki ekireeta ekyo tewali buwandiike. Tubakubiriza abaddu ba Allah muwandiike.
Supreme Mufti alambuludde ku migaso gy'okuwandiika ekiraamo. Naddala ng'omuntu akyategeera bulungi ate nga yeesobola. Okuba mu famire yo olina gw'oteekakasa kubeera mwana wo oba wa buwala oba wa bulenzi. Naye nga bw'ona amaana ogisenyaako ng'oli mulamu ogenzi nga bakusiibula. Ng'olina kusembeza mwana, kumwagala, kumujajjata. Ekiyinza okuwonya ebizibu ebyo ng'ovuddewo buki? Nga ne mwana ye wadde nze namuweerera okuva obuto ti naye si wange. Ibrahim Ssebunya, Delta TV ya Masukurumu. Ismihi.